kidogo cha MC Wacho haja kwa Kampala go down sugar pagadini go down sugar pagadini go down sabia ko sicharo Chara isi marwa kwenda muryango ibikorwa byinshi mbwenu kurikira zamu ibyo mukorire na hade byo cyubukorra nyowe tanamarwa deka kongera nashinye mitwali 10 kashi so ogendo tandikireho yabare munonga kukora embaga kandi kustamisa ankabantu nkababona izoberwa sibya yabare munonga zamu mumongere ngaro muntu kwembuza akagwete mitwali 10 icyo kintu cyabo ngomwe arubindisho haya erisho dire riha obali munongo mukoro gwa trederi izo nyongwe n'umukazi wanje njyane no manya ndisibraza wawe nyina kugabayo no kugabayo twatebekanze cyabo kitu nitwe embuziti yo magazi twajukwa ugende ekuzare otunge ngwene obeje umuramu gwawe babale munonga mwebale munonga abashemerwa mweno kwiza mporo gwanje ogu mwebale munonga mwebale kunkunda sima nyo vision group banange munjagadde nnyo munjagadde ne musuka ne mwandiko mye mwebale nnyo mwebalire ddala nenzira kubataka be mashorwa mwebale munonga mwebale kunkunda mwebale kunyereka rukundo y'amani kureba ngo ntwire ndakubera mu cyareki konka kiza mukanyereka ngo munkunda mukiza nkabeto mukireka ceka ni mukabaza kwiza mwana mukabaha mukoro gwanje nyebaza abeshika cyane cyona okureba mwana mwabaza kwiza ha mukoro gwanje ninyebaza family yibanye ahingwiho amushira wanje arufuga mwebale kunkunda mwebale kunjagala ababe abeshika cyaba wange mwebale kunjagala banange mwebale kundaga mukwano nebaza tata wange ne mama wange mwebale kunjagala mwebale kunkuza obulungi banange neyanziza neyanzege
nenebaza bonna abanyambyeko kumukadde kukikwera wano ne nja kukikuwa ekirabo kyo ate nga kyamaanyi nnyo ddala era ojja kujja okinone ewaffe nze n'omwami wange tukutegekedde ekirabo kyamaanyi ojja kujja okinone bannange nenebaza omwami wange bannange webale kunjagala webale nnyo kunjagala webale butanswaza nawe n'osobola okujja n'ompeesa ekitiibwa neyanziza nnyo neyanzeege kama abankuumire speech ye mukiterero mu ngalo z'amaanyi munonga nolwekyo Nalowooza oli mukyala muganda ddala ate ofumbidde omwami omuganda ddala Nakabala n'olwekyo wakuzaalibwa eno Mwankole naye oli mukyala muganda ddala genda ofumbe ng'omukyala omuganda bw'afumba ate minisita atugambye nti obuwanga bwa Nkole bugamba nti omukyala takola ki tanoba so naffe n'obuwanga waffe bugamba nti omukyala kasita tumala okuwaayo n'ekitanda kw'obadde osula nga tukisibako embuzi otegedde Nalowooza mikwano za Nalowooza wamu ne engineer w'obulamu bwo Imran Lubega tubaagaliza birungi byerere wangi tomukutula ekyo gye bayita emikolo n'embagano ku Bukedde TV mukwano nkubuuzaako wonna bw'osinzira okubeera nga ate otulabira nyongera okujjukiza nti akatabo akakwatagana ku by'okuyingira ku by'okwanjula ku by'okulabika obulungi gw'omugole ali eyo naawe ayagala okumanya ki ky'olina okubeera nga ate oyambala bakayita Bride and Groom magazine kekwate ku mutwalo gumu gokagoka ate nga tulina ne Player magazine yaffe omukyala n'omwami abali ku mulembe abagala okushanana n'okumanya biki ebitambula osobola okubeera ng'ojja kwata naye ku 15 zokka ozisangawa bwe batundira amawulire ga The New Vision saako ne Bukedde ku mbalaza kwonna bubeerako osobola okubeera ng'obwefunira ate gw'oyagala okulangira mu mikolo n'embaga oba yagala emikolo gyo giragibwe ku Bukedde TV oyina CD yo wagikwata naye nga weetaaga tugirage oyina omukolo gwa mwaka gujja myaka 2 mwaka guno mwezi guno mukwano jange obukinge wano osobola okuba ku namba eyayitawo ku screen yo mpola mpola oba genda musimye wandika ekigambo embaga leka wakabanga sindika obaka ku 8338 ketuumulemu ate tukomewo n'embaga omwana Bridget yabadde ne gawuni banange changing gawuni nga yanyumye ene yange biwero njagala maaso gakumira ku Bukedde TV tukomewo n'embaga ye n'omwagala we Philip